Oweekitiibwa ennyo Katikkiro waffe wamu n'abakungu ba Ssaabasajja bonna abakuwuliriza, bakulembeze bannange omuli Deputy President waffe Honorable Muhammad Mwanga Kivumbi, n'abakulembeze bannaffe bonna okuva mu kibiina kya National Unity Platform, bakulembeze bannaffe mwenna, abaami n'abazaana ne basajja ba Ssaabasajja Kabaka, balamusizzaako olwaleero. Oweekitiibwa Katikkiro, nzikiriza nga eddoboozi lyange kulya bannange okusiima, okutwaniriza olunaku olwaleero n'okutwanirizanga embuga tweyanzege. Weewaawo ng'era omwogezi avudde waggulu bw'akitaanyiza Oweekitiibwa ennyo Katonda olw'omulembe guno omutebi gwe tuliko, olwa buli wendi nkulaba era nkakasa abo be balemesezza n'abali ebunaayira batuota buliro. Oweekitiibwa Katikkiro, nzikiriza mu ddoboozi lirimu nkuyozaayoze olw'okumala omulimu ogw'akaweereege ne mu kiseera kye kimu omulimu ekkula ogw'okujja engalo okuzimba amasiro. Yogaayoga nnyo, Omukama yebale kukkiriza kufundikira eryo eddimu mu mulembe gwaffe guno gwe tulimu. Twagala n'okwebaza Oweekitiibwa Katikkiro, tukulabanga ng'ossa eddoboozi lyo mu kuvumirira okutulugunya n'obumenyi bw'amateeka obukolebwa mu ggwanga. Tumanyi nti okikola newankubadde embeera yabannakyemalira, ne weebale kubanga muvumu nakutuuzanga mu maanyi buli we tuwulira amaloboozi agava embuga nga gayimiridde wamu n'abantu ba Kabaka n'abantu ba Buganda n'abantu ba Uganda, naffe kituuzaamu amaanyi. Ssebo weebale nnyo, weebale ddala. Nzikiriza ssebo Oweekitiibwa Katikkiro, mpozi era nnyonnyole Obuganda we tutuuse omwaka gwa 2021. Nze kama kwogera bannayuganda abasinga obungi bannonda mbere pulezidenti waabwe, newankubadde mwali mu bulugu, naye emyaka 5 egiyise tufubye okukola omulimu mu bwesimbu, okukola omulimu n'okusemvula ekigere kimu nga tukiteeka amaaso ga kinne waakyo. Tufubye okugatta abantu ba Uganda n'okugatta abantu ba Buganda. Tufubye okuwaayo obukulembeze obw'obwesimbu n'obugatta abantu, newankubadde ng'era bwe kisuubirwa eriyo abamu ku bannaffe abatendewerwa, naye tubadde tukyagenda mu maaso era tulina essuubi kye kye tunaatuukira nga byonna biteredde. Ekyo tukyebaliza Katonda. Oweekitiibwa Katikkiro, nzikiriza era njogere ku nsonga ekyayongedde okukwata ejjembe mu Uganda naddala wano mu Buganda, ogyeko okutulugunya abantu, ensonga y'ekiwamba abantu egenze mu maaso nga yennyamiza abantu. Anabakyasembyeyo okugwa mweyenteta ye mwannyinaze Nambogo Sarah eyawambibwa mu kibuga Kampala wano ku Kampala Club, ekifo eky'abantu oboolyawo bwe omuntu be yanditiisiza amaaso nti bagundiivu naye n'awambibwa. Tolwakomaako fenna twekanze nnyo okulaba nti ate kituuse ne ku bannaddiini nga bawambye Father Deus Ssekabira amaze ewiiki essobe 2 nga buziddwawo. Oweekitiibwa Katikkiro, olwaleero tufunye omukisa, naddala nze ng'omuntu ng'omwana wa Buganda eyenyumiriza ennyo mu Bwakabaka bwange, guno omukisa gwa njawulo era ngwebaliza Katonda. Tuli wano embuga okujja okwanjula olutabaalo. Oweekitiibwa Katikkiro, nze ayimiridde wano nze Kyagulanyi Ssentamu Mitembo.
ndi musajja Muzirambogo, ndi muzzukulu wa Kayiira Emugulu, yeffe baweeka, yeffe bakongozi ba Ssaabasajja Kabaka, era yeffe abako eri Oweekitiibwa Katikkiro wa Buganda ow'omulembe guno. Oweekitiibwa bajjajjange bangi mu byafaayo bayimiridde maaso g'embuga ku mirembe egy'enjawulo nga bazze okwanjula olutabaalo oba okwoza olutabaalo. Myaka mingi nnyo egiyise jjajjange Nabembeze Nawanjovu yali Katikkiro wa Ssekabaka Kamanya e Kasengejje yayimirira mu mbuga e Kasengejje ng'awaaba olutabaalo era n'okuloopa olutabaalo kuba yadda mirembe. Mu mbeera y'emu jjajjange Kayiira Mumazi wa Bbanja Kamalabyonna eyasooka yayimirira nga nze bwe nkoze mu mbuga ya Ssekabaka Ssuuna ewamala n'ayanjula olutabaalo era yakomawo n'awaaba olutabaalo ng'akomyewo mirembe okuva yonna gye yava. Bwe batyo bazze babeera ne jjajjange Kitya Munyoro bwe yakola ku Miteesa ebyasooka, jjajjange Siteri Sentamu bwe yakola mu Myanga, jjajjange Yosefu Walakirango yazaala kitange ye yatuulanga mu lukiiko kuba ye yakiikiriranga Mawokota. Kitange ye yakolanga gwa busawo era yagukola mu bwesimbu ku mulembe Omuteesa ne ku guno omulembe Omutebi gwennyini. Mu mbeera y'emu Oweekitiibwa Katikkiro nyimiridde mu bigere by'abo abasajja emmekete abansookawo era nga be banteekawo okujja wano embuga ku mulembe gwaffe guno Omutebi okwanja olutabaalo eri embuga. Oweekitiibwa Katikkiro mpozi ekyawukanako ku mulembe guno nti olutabaalo luno lwanja embuga ku lwa Buganda naye si ku lwa Buganda yokka wabula ku lwa Uganda eyawamu. Nina essanyu Oweekitiibwa Katikkiro okutegeeza nti olutabaalo twalutandikako dda era nina essanyu okutegeeza nti mu bitundu eby'enjawulo mu mawanga ag'enjawulo gye tuyise baatusiima ne batwaniriza era ne batuzaala. Ku lwa Buganda naye si ku lwa Buganda yokka wabula ku lwa Uganda eyawamu. Nina essanyu baamuwa omwana muwala, yali mwana muwala Mumbejja eyamuzaalira abaana Baganda baffe abali Busoga. Awo nno we najja erinnya eryange era ssebo Busoga ndi mwana wa Bambedda. Oweekitiibwa Katikkiro Mulango baatusiima era bantuma erinnya erya Okelo Kuchi. Mwacholi bantuma Ogengla PM, Abalugwala bantuma Obinyi, Abanyankole bantuma Musimbuzi, Abafumbira bantuma Mutabaazi, Ekasese bantuma Musabuli n'ebitundu ebirala. Ekyo nno Oweekitiibwa tubadde tukikola kagenderere okussaawo enkolagana n'okussaawo omukwano wakati wa Bannayuganda bonna ab'enjawulo. Era nina essanyu okutegeeza nti Bannayuganda bonna bakwatagana ate naddala ffe ng'Abaganda nina era essanyu okutegeeza nti abaana ba Buganda mwattu babembedde mu bitundu eyo bakola emirimu gyabwe mirungi nnyo, baagalana n'abantu be baasangayo, abamu beewanguliddeyo n'abaami oba abakyala, era ng'enkola yaffe eri ey'Abaganda y'okwatagana n'abantu bonna. Oweekitiibwa Katikkiro Kati n'olutabaalo luno siyinza kwerabira ebimu ku bisuubizo bye tubadde tuwa Abannayuganda era bye njagala okuttaanya eri abantu ba Buganda. Ogyeko okugatta eggwanga, ogyeko okomyawo enfuga ey'amateeka, ogyeko okuleeta enkwatagana n'omwenkanonkano eri Bannayuganda bonna nga teri atyoboola munne, nga teri ajooga munne. Tulina ekigendererwa naddala eri abantu ba Buganda okuzzaawo ekitiibwa eky'abantu ba Buganda.
si justice kitiibwa kya mukubo wabula ekitiibwa ne mu nsawo zaabwe ne mu maka gaabwe. Tuzze tukugobererwa ekitiibwa otumbula nnyo obulimi naddala emmwanyi naye era nga bw'onomanya era nga munywanyi waffe wakitaanyiza temwanyi okufaanana n'ebyamaguzi ebirala ebirime yawambibwa. Tulina ekigendererwa eky'okuzzaawo enkola ezo ezitumbula ebulimi, okuzzaawo zi cooperatives, okuzzaawo obuyinza ku birime by'abantu, naye n'okusingira ddala tunyolwa okuba nti abakulembeze ab'ennono bazze batyoboolwa. Kigendererwa kyaffe okuzzaawo ekitiibwa eri abakulembeze ab'ennono, si wano mu Buganda bwokka wabula okwetooloola Uganda yonna, kubanga ebyobuwangwa gwe musingi ogusinga obukulu mu bulamu naddala obw'abavubuka abato kati abakuze nga tebamanyi gye bava, tebamanyi gye balaga. Owekitiibwa nga nva waggulu nsaba n'obwetoowaze era n'obuwombeefu obw'ekitalo onzikirize. Abaganda bagamba atuma omukulu tamagamaga. Nsaba okkirize Owekitiibwa kutume eri Ssaabasajja Kabaka omutuuseeko okwagala kwaffe, omutuuseeko obubaka obw'essaala zaffe, good wishes, omutegeeze tituli bawulize era twagala nnyo obuwangwa bwaffe, twagala nnyo eggwanga lyaffe. Abantu betuvuganya nabo bakikola bakigenderedde okugezaako okussaawo muwaatwa okulaba nti abantu ba Buganda tebawuliziganya, tebakwatagana, olumu ne batondawo n'obutali butebenkevu matu obutabaddeewo. Ekyennaku olumu batera n'okozesa abantu abaffe kennyini okutuulira eddoboozi eryo eritumbula okwagala, eritumbula obumu n'eritumbula obutebenkevu mu Bwakabaka bwa Buganda n'eri abantu ba Ssaabasajja Kabaka. Nze ng'akulembera ekibiina kya National Unity Platform era kenfunye guno omukisa, nsaba otuuse obubaka bwaffe eri Ssaabasajja Kabaka tituli bawulize, tumwagala nnyo, twagala nnyo Obwakabaka bwaffe era okufaanana ne bajjajjaffe abaasookawo tuli bamalirivu okuuma Namulondo n'okuuma ekitiibwa kya Buganda olubeerera. Tweyanza nnyo, tweyanzege okutukyaza lwaleero. Ssaabasajja Kabaka awangaale. Sama Uganda yenze mukyala oweereza abassebo ne bannyabo ngalo ez'amaanyi eza President Robert Kyagulanyi Ssentamu. Era bw'atyo Katikkiro amwebazizza nnyo ebigambo ebyo. Ekiseera kino katusabe era ffenna